Gavachava Consult TV, yes, here was we. Nsena longo with me. Sichali Nancha. Babebi bali bulungi nnyo Katonda afuga. Katonda akuuma. Nazala bulungi nasimuluka bulungi. Okuuma wo. Nkomawo next month. Yeah, omwezi ogw'omukaaga nkomawo. Banaye tuli eno ku mukolo gwa Dora, kukyala kwa Dora. Dora Jimmy's. Owagi 256. Bana yituli eno mukuchala kwe. Bibadde byaffe balondemu munatusonyiwa naye nga kyonna kye kiri. Tuli mu kulya, tuli mu kunywa, tuli mu happiness. Atwaliddwa mu butongole Dora bamutute. Kale Dora Jimmy's ne Jovan mbagaliza obufumbo obulungi. Bana efumba. Tononozanga byotalaba. Ya advice gye nyinza okuwa. Nze nfumbye emyaka abiri kati ndi naalongo. Gye nkugamba ge mazima. Nanti nine ye wanzala muna yete anku bambaka. Waji. Mugande na ukuwe mbaga kwari. Sebo mwami wangu mulungi salongo. Matini. Nkuba ako kumbaga daringi. Nange bine bintu mbyagala. Nange nyumeko kumukolo nga gwaffe. Nze nkoyo genda kumikolo jabantu. Hani ogenda kundeta entondo. Bambi nyanjula ako. Matini yani kumbaga. Ye salongo. Musajja wangu. Matini wafewe kusolo. Matumbwe. Neda sebo. Nse ngamba msajja wange, Daddy Lucas, Daddy Watsonela ne Grishen. Munaye, twaze okuchala ko mu makaje bazala Dora Jimmy's. Eranga twaze fe abenju ya omwami Sempungu Jovan. Esanyu lyo laba, senga te bamutuwadde, senga tuli banyivu nnyo, naye tuli demwanyi tuzikwatiza ebikono ebiri, you know, kyasanyu nnyo nti twaniziddwa makagano era tumufunye omukyala bamutuwadde. Abaweereza abatagala kutukuza, abatagala kutukiriza ebyawandiikibwa, twagala obategeeza nti kino kikolwa kya bwa Katonda era Katonda actually yasinga okukyagala, yasinga okufunamu nti omukisa guweebwa oyo aze nakola ki ne nabeerako mu mbeera ey'okubeera nti afuna omwagalwa. Bayibuli egamba nti oyo yenna anoonya n'afuna, afuna omukisa n'okuganja eri Katonda. Jovan namusinkana mu taamu ey'okubiri wetwali nga tu joininga secondary, awo netutandikirawo omukwano gwaffe. So naweereddwa nnyo omukisa era nakitutenga olukusa oba kangambe a very big opportunity okubeera nga ngamba nga nsaba mbere best man we era nange nakitutte nti opportunity eyo gye bakuwadde togyonoona, togigalabanja era ndi musanyufu nnyo okubeera nga yenze best man wa Jovani.